nkwaniriza nnyo mu programu y'omulundi guno gwa leero. Ndi muweerezaawo Charles Seruga Matovu wankazaako eya munnakyalo Kalooli. Ensi egamba ki? Kibuuzo kya kigayaavu ne kirina amakulu mangi nnyo. Muli muti eyo mugyebaleko. Bw'onavubukira ng'oli agamba nti kikati neera ng'oddamu paragulaafu eziwera 3 ng'onyonyola kikati. Nkwaniriza nnyo bwe ntyo olw'okuba nti era nfunye omukisa nenva mu studio zaffe ne ngenda mu office eya Sseruganda Haji Hamisi Kigundu omugagga Ham. Ekintu teyo kwe kuttaanya ku nsonga ze twaleka zirengejja omulundi ogwayita n'ekirala ebimuliko ennaku zino ebiri mu mawulire bye tulaba ebikwata ku by'ensimbi ne banka engeri gye zimubanjaamu oba emubanjaamu n'okumanya nze munnayuganda bino binkwatako oba nteme nga yemwogera ennaku zino ngenda neekolera ebyange mulinde kinaavaamu kikinaavaamu. Haji nkwaniriza nnyo mu programu ya leero. Nange bwe ntuwa ekitiibwa. Weebale emirimu. Nammwe mugyebalesewo. Nalowoozeza bonna abatulaba nakusanga toli musanyufu nga bw'oli. Siira mutawaana wadde n'akatono. Byonna ebigenda mu maaso biri tawiisi wansi bwebiti. Tebiina mutawaana nga wenzimbaga kansooke mbabuuzeeko mwenna abatulaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okuggyako okulongoosaamu omukulu agambye n'abakubanja. Nze abanja. Sajja banabbanka batututte nnyo supiidi nti ebiseera ebisinga abantu baba balowooza nti bebabeera balina okubanja akaseera konna. Nedda naye nabo basobola okukola ki? Okubanjibwa. Era n'emisango egiri mu kkooti nze yatwala bbanka mu kkooti nga njibanja obuwumbi 12,000 bwe bajja ku akawunti yange nga sibawadde lukusa. Muddamu mwajjira n'ensonga gye mula eya illegality nga tuzudde nti n'emirimu gye badde bakola n'egisinga babadde bagikwata balina ki? License. Kati gwe musanga abantu omusango ogwo tebagwawula nnyo. Ani abanja munne abanja banka. Era banka eri ku defensive nze abanja sente zange. Tugendagendawo makkati mu program. Bitabo mbisanze mu office. Kuba ku nsi tekuli katabo. Magezi go gali wano. Kano kaleko nti Reason as the World Masterpiece. Kano kaliko Success and Failure based on Reason and Reality. Gwe obuwandiika. Bannayuganda bannange nabawandiikira obutabo buno lwa nsonga Katonda waba akusaasidde byonna bya Katonda. Ffe ng'abantu mu nsi tetulina maanyi. Katonda yasaasira ogwo aba ayagadde n'amusitula okutali kkumu okusinziira ku kyaba ayagadde omuwa. Kuba n'obulamu bwennyini yabutuwa. Ate ne bwe tutuuka okufa atwala butwazi nga tatwewuuzizaako. Naye ebbanga litumala nga tuwangaalira mu nsi Katonda yatuwa ekyobugagga ng'abantu kye bayita obwongo. Ng'obwongo obwo it is at the center of human survival. Mu nsi tuba n'ebizibu bingi kuba ffenna tukimanyi nti tuyitamu mu kugezesebwa mu bulwadde mu buzibu mu kubonaabona. Naye obwongo kikintu kyokka ekirina obusobozi okiwa omuntu obusobozi okweŋŋanga ebizibu byaba asanze mu bulamu. Bannayuganda bannange abasinga bagana hamu ku myaka gino emito ye ssente azifunye atya? Bulamu n'abagamba okuba kukola ffe nga tukoze. Naye omuntu it should always be an effort based on reason. Abasinga bampulira nga baŋŋamba okufumiitiriza naye nfunye kantwala akakisa kano okunnyonnyola okufumiitiriza ddala kweki. Okufumiitiriza mu Luzungu it's much more easier naye kankivunne ne mu Luganda. The ability to critically, deeply analyze the prevailing circumstances before you in any challenge or aspect of life towards actual prosperity. Omuntu ateeka okuba ng'ateekamu that secondary thought okufumiitiriza okwekkannaanya ensonga zonna ezikuli maaso
naye ate era ojja mukana katabo reason tetambula yokka nga togibeesinze ku reality ofumiitiriza kwekyo ekiriwo nga wookiraba mu bulambulukufu bwakyo ekyokwerimba si kyakufumiitiriza oli n'agamba nti eno kala bbulaaka n'agamba nti zenga ndabanga bbulu awo otandise okubula nabagamba nti enjawulo eri wakati w'obwavu n'obugagga oba obuwanguzi n'okulemererwa kufumiitiriza oliwo okimugamba ngoga nti agwe hamu oteka okuba gavumenti yekuwa ssente naye obwongo bw'omuntu Katonda yabuwa amaanyi agasobola okweŋŋanga ensonga yonna ebeeriwo bulamu nawandika mu katabo ne ŋŋamba nti all past generations present and future live and achieve up to the extent of their reasoning capacity. Abasajja okukola ennyonyi kyava mu nkaluubirwa mu kutambula ne beesanga bakoze eggaali nga obwetaavu bweyongera okubanga batuuka mangu ne bakola emmotoka distance bweyongera obuwanvu ogenda okulaba nga bakoze ennyonyi naye nga kyonna kiva kufumiitiza ofuna ekizibu. You know, in life tosobola kusolovinga problem gy'olemeddwa kutegeera. So can't you take time and address your mind to the prevailing circumstances before you ofune okutegeera ekizibu. Tosobola kweŋŋanga na kusolovinga kizibu kikulemye kutegeera kyova olaba n'ogenda mu ddwaliro omusawo nga tannakola kintu kyonna asooka naga atumuggyeko omusaayi. Tebasobola kukuwa bujjanjabi nga tebategedde bulwadde bukola ki bukuluma n'ate ekyo Katonda ffe yakituwa naturally. Kyova olaba kabe byakutegeera Katonda ekyokukkiriza mu Katonda n'omwawula kyakufumiitiriza kuba tosobola kukkiriza mu kyotategedde. Okutegeera n'okufumiitiriza awo nkyalaba wenjagala okutegeera nange nfumiitirizeewo maybe ba business persons abasinga obungi abakoze business beebo abazzeemu ekibuuzo ekikwata ku bizibu ebiruma abeetoolodde. Bwe mmanya nti abantu abasomera mu kikuumamboga abaana b'essomero bayita mu mugga baagala ngatto ekitegeeza za plastic ne mmanya nti ez'eddiba tezijja kuyita mu mugga. Njagala oyongera kunjawulira ekyo nkirowoozezaako bulowooza nkisussa ntya ogamba nti kati nakifumiitirizaako. Kati ebiseera ebisinga oyina okwawula okulowooza n'okufumiitiriza. We all think but not that everyone reasons. Thinking limits us to survival, yet reasoning takes us to actual prosperity. Omuntu okufumiitiriza, in fact first and foremost katolaba omuntu lives independently. Tugenda ne twerimba nti osobola okutegeerera omuntu omulala tebakulimba. Katonda yatutonda nga buli omu ali independent. Woba oyagala omuntu okukola ky'oyagala ebiseera ebisinga mulage obutuufu obukirimu akitegeere. N'oba tomuwadde wadde n'ekikumi omuntu oyo ajja kukikola ku lulwe kuba ategeera. Omanyi mateeka, I'm equally a lawyer by profession. Mateeka tugamba insanity is when you don't know what you are doing or it's direct percussion. Obutamanya kyokola oba ekinaakivaamu. Si buli mulalu akuba amayinja nti ffe mateeka gutuyita ki omulalu. Omuntu yenna atasobola kutegeera ekyo kyakola oba ekinaakivaamu oyo tumuyita mulalu. The moment you lose that ability to critically analyze a situation, then you don't hold the reasoning capacity. Ne Katonda waba akusaasidde n'obeera ng'okyasobola okufumiitiriza, okyasobola okukolesa okufumiitiriza okwo ne weŋŋanga ebizibu ebikuli mu maaso oba mu bulamu. Ky'oba olaba nawandika mu katabo kano akaasooka nti take time, identify yourself, know your weaknesses and your strength. Otegeere, how can I use what I have towards my own prosperity? You know, tosobola kukolera mu perimeters z'otayina. Abantu abasinga alinda aweze million 10 atandika okukola naye ate nga zino 10 zayina mu nsawo taziwadde ki
value webuuze zine 10 zennyina zikola ki si gwa deciding omulimu gw'oyagala okukola kyoyina ne kyoli kyekikuwa kyokola ki kyokola ogamba nyina miliyoni 3 nenze sivuga body sigeji yange ate sente zoyina zisobola ki boda kati kyovola banawandika katabo kano reason as the world masterpiece you won't force prosperity or development on two people please let them understand it let them know the incense nti mubagazise nali nabadde kyankwanze nafunye omukisa emabega kaawo bampita okwogeramu n'abakulu naye era navaayo nembagamba ti programu za gavumenti nnungi era nyingi tuziraba zigenda mu maaso naye abantu be baagala ba implementers ba programu zino be bantu banna Uganda woba tobakutte n'okola mindset change era nasaba omukulembeze w'eggwanga nti singa tuleeta kituyita operation mindset change nga operation mindset change abantu tubayigiriza okukola ki okufumiitiriza where things like reason and reality should be introduced in our main education stream abantu bano babeere you see Katonda yatutondanga obusobozi bwaffe buli waggulu nnyo ng'abantu naye it has to be amplified abantu awangaala n'afa nga takolesezza wadde 2% y'obusobozi bwe lwakuba tatuulanga kaawo n'adressinga his mind kufumiitiriza ate nga ne bannaffe abazungu bakikoze nnyo because nabadde ngamba abantu nti omanyi okumanya okufumiitiriza is very crucial in life abasajja bano abazungu nabadde nnyonnyola bannange nti bwe bajja wano mu kusooka baatwala buli kimu ne nabo ekyabaleeta paka eno baali banoonya survival nga we nabagamba the limited resources satisfy man's unlimited wants kati bo mu struggle ya survival bafuluma n'ensi zaabwe basibira kusema zinga Africa bagenda India balagawa naye batuuka wano basanga ebyobugagga byatalabangako ne batwala ebintu byonna bagenda okutwala ebintu bagenda okulanga n'abantu abaliyo bamaanyi bayitirivu ne bagana n'abantu tukole ki tubatwale that is slavery they exploited up to an extent of taking human beings abantu labor or resource naye mudda abaddugavu abaliwo ebiseera ebyo batandika okukola resistance ze majimaji rebellion ze muyita Mau rebellion ezo zonna ne South Africa mwabawulanga bashaka Zulu ate ne common law yali etandise okuvaayo ebungereza nga common law advocating kyetuyita human rights ne batandika okuvumirira slavery church n'amadiini amalala gatandika okuvumirira ekikola ekyokusuubula abantu bakolesanga abaddu ne kibikaminga too expensive to continue with slavery n'ate abazungu bano okumanya bagezi kyebakola bajjawo physical slavery ne batuwa independence eri vacho ngeri empty ne bakikyusa it was simply upgraded and substituted by mental colonialism ne badda mbongo ne bagamba omuddugavu waki nyino mukuba emigo ne musiba enjegere omujja wano mutwala ebweru mukolesa ne bagamba nti nedda kati katumunnyonnyole through the education system kyova leero abaana baffe bonna abasoma kasita bamala okusoma babuuka ne bagenda ki ebweru there are more blacks today from Africa willingly going to Europe to work for prosperity of these Western countries than they were during the slavery period. Oba tebalabye mikisa nadda mu Uganda muno bokera ku passport office kati ennaku zino osanga wajudde maybe tebalabye mikisa wano ewaffe mu nsi zaffe ne bagamba tunoonye akokulya ebweru kati Africa holds 80% of the world resources ekyo mpakana naawe ne mukatabo nakitaddemu abazungu their survival is completely dependent ku byobugagga bye bajja mu Africa kati ife ekitulemye mu Africa kiri kimu waba bijje wano ne babitwala ewaabwe ne bibagaggawaza n'ate basigala batuyita ki baavu fe ekitulemye it is out to reason out how we can explore or exploit the prevailing resources on ground ebiriwo byetulabako kitulemye obikolesa okulaba engeri gye tusobola okwetawuluzaako ki
ate kati oli abijja nagenda nabikolesa eri n'omuyita omugagga kati ate gwe okukolesa bino n'ofuuka omugagga waki ova wana ate ogenda okimi obeere bbiri kuba ndaba kino kiddamu ne mu nsonga gye bakukonyeka esooka nti omuntu teri muntu gw'oyinza kutegerera naye nze nkyalowooza nti omukulembeze ankulembera kyenva muyita omukulembeze ntabeera mufuzi lwakubanga abeera alina byategeera ng'alengera wagguluko okusinga ku nze tolowooza sigamba gwe kuba gwogezezaako n'okumpita okujja kukola puroguramu eno zibadde ensonga zakwogera eri bannayuganda tolowooza nti abakulembeze baffe abali mu nsi zaffe ekyokubiri abali obulungi mukama bawandese okay abeefumitiriza maybe oba ne bagagawala by accident tebayamba bannaabwe be baaleka nga bali mabega abakulembeze oluusi obanenya kitono mu mbeera emu oba endala nja kuwa case in point Uganda kuba nze siri wa byafuzi era soogera nnyo ku byabufuzi ne kati ondeese mu byobufuzi tunuulira history ya Uganda president Uganda teyasanga nsange nti yajja n'ayingira buyingizi n'akola ki n'afuga yajja mu buyinza okusinziira mu kaseera akaaliwawo yayita mu ki mu mmundu regime ze neyingira mu ggwanga ng'eyise mu mmundu kitwala obudde okunyweza obunywezi kye tuyita stability peace and stability okujjamu abantu mentalite y'okulwana ekyo kakyokka kitwala obudde kati yes government eno kigitwalidde obudde okulaba nti at this particular moment as we speak Uganda yensi eyina peace from border to border naye yes tetunagaggawala ekisijja kiwakanya ne government wadde eyina byekoze ne naffe ng'abantu tulina bye tutagikwatiddeeko okulaba ng'eggwanga likulaakulana nja kuwa example tuli abantu miliyoni 46 tuli 46 abantu miliyoni 46 gavumenti yajja mu buyinza nga tuli abantu miliyoni 13 katuli abantu miliyoni 46 ne one of the contributory factors of the rapid population growth in Uganda is security and stability abantu baba tebali mu dduka batuula ne bakola family units ne bazaala mu bungi kati abantu baweze kuba bavubuka bangi tulina abavubuka kyekana miliyoni 33 naye ku bantu miliyoni 46 tulina abaweebwa omusolo miliyoni 1.6 ulira awo wali problem awo edati kati gwe nandaba nga tonnanenya gavumenti nti eremeddwa gwe weebuuze ku budget y'eggwanga what is your financial contribution w'omusolo gwenkana ki kiringa okukwata omwana omutu w'emyaka 2 n'omutuma ku luzzi n'ekidomola kya liita 2 tetunnabeera direct participants in the development of our economy. Yes, abantu abalala bajja gamba it's because of policies, structures and systems. No baddewo ebizibu ebirala ebibaddewo ebingi kati fona otuviirayo kati nga hamu buli omu kubanze sirwa byabufuzi. Yes, I can make that submission. Ne weebuuze nti gwe nga hamu okozeewo kikwekyo nze Katonda ansaasidde nampa ku ssente ne Katonda ampadde obugagga naye ntegedde nti regardless of how much money I hold era nabagamba I still eat one plate of food enyumba yange mugimanyi nene I still sleep in one room and on one bed nyine motoka nazigula nyingi kuba nali njagala nnyo motoka naye nagenza okwesangira motoka nsigala nvuga ki kiba kitegeeza my personal survival is limited within a narrow scope kati omuntu omugezi afumiitiriza nganze ate nga abantu basigala nabo bakukyawa buli wobeera mu society nga banno tebayina ng'oyina bagaana emumanyi ate ezaffe zabulirawo yazikola ki yazina kati n'ogamba ki kyenkozi wammanga okulaba nti ne bannange bakola ki basituka bwe butabo buno neze nenka muwandiikira ne mugamba nti akatabo kaako munange nawe sobasomako tulawa tusobola okukwataganyizibwamu ng'agamba gwe wandiika biki kale wake wasoma gogaggawala ye waki wakateeka mu kala white n'abeera nga n'akatabo takoze eki takasomye kati why am I attacking reason
you see, reason comes with a number of components. For instance, nabagamba reason looks at that done rather than that ought to be done. Etunulira ensonga nga weeri singa gw'ogisuubira. It looks at substance rather than formation, where the end justifies the means. Mubeera omusanze nga alina ku ssente, kitegeeza nti kyakola it is positive. Toyina kuwuliriza kye ŋŋamba, netunuulira kye nnyina otegeere nti kyenkola kituufu. Kati tosobola ga Hamu aŋŋamba ngani, kale buli ayagala okuba nga wendi asome ebinkola ki byempandiika. N'oba tonjagala, nze tolina kunjagala, naye nze nkwagaliza okukola ki kuba oli munnayuganda munnaye. Obugagga obw'omu, it is more of a liability than an asset in a society where a majority of the citizens are poor. Mpaba iteyo mu Luganda. Okubeera ng'oli mugagga nga banna abasinga mu mbeera oba mu bifo bituwangaaliramu nga baavu, kituuka ekiseera nga kifuuse liability to you, a person who has. Kuba oli wakulaba ali mmotoka ennungi agamba ezo zaffe. Buli kyokola wazimba ennumba ennungi, n'ate gwe obugagga bunyuma nnyo n'enzimba wano naawe n'ozimbawa. Abazungu gye bali, ogenda e Bungereza ng'abantu bonna bali buki bali bulungi, kuba nga wegambye personal individual survival is limited within a narrow scope. Tekiina mutawaana ffenna kuba buki bulungi, naye ate okuwandiikira akatabo ate n'otateekayo kufumiitiriza kukasoma. Mu butuufu bannayuganda bannange mubanze ng'omuntu mundyaza amaanyiza. Ebibuuzo biri wali byezeemuko, omanyi bw'otulanga oli wekka ebibuuzo babuuza yaani oyo, ye sente azijjawa, ye yasoma akatabo kaani ogaggawala, byatugamba yabiyigira wa ye, Mukama yamuwa buwi, ebibuuzo ebifaana bwe bityo wali obizeemu. Ati mu katabo nabiddamu, mu katabo nagamba nekya President Museveni wakiddamu nti oli muzzukulu we. Mu katabo nagamba nti negativity defeats reason, emotions defeat reason. Kuba with negativity and emotions we do what we desire, not what is right. Reason wofumitiriza okola ekyo kirina okukola ki okukolebwa. Nembagamba nti okulimba kuyinza okuba nga si kubi, newe otandika okwerinda okubugumya omutima gwo, weesanga ng'ebyo byokola obanga ofuuse wa bulabe nnyo eri ggwe ng'omuntu. Kuba kyonna kyonna ekiva mu kwerimba okwo, its direct repercussion gwagenda okuba ki number one victim. Okulimba kuyinza okuba si kubi, naye otandika okukkiriza mu birimbo byo oba ofuuse wa bulabe nnyo eri ggwe nga ki. In fact osooka ntugazirizaako ekigambo ky'okwerimba omuntu n'aba n'emmotoka ng'avuga naye ekituufu si ye, ng'ayina oba nnyumba nga yagamba ye naye nga si ye. Tulowooza nti abantu abali myaka emito mu ggwanga lino abakatandika okubako bye bakola mu bibuga byaffe, obwongo bwabwe obutamala kwefumiitiriza nga bwe bagambye, batuse ne beerimba ne bakola bye batandikoze. Anti obulwadde bwonna lwakuba tudda wansi ne waggulu, naye obulwadde bwonna butandikira mu bwongo. Nabagamba omuntu toba mwavu, sente zoba tonnafuna, naye ekireeta sente kulongoosa mu ndowooza. Olongoosa mu ndowooza nga n'ebikola birongooka, muddanga n'obugagga bukola ki nga bujja. Naye kati bannayuganda tutambulira nnyo mu kubugumya emitima n'okwerimba. Lwaki oyagala obugagga bwa Hamu naye ate toyagala kukola nga Hamu? Kati bitambula byonna. Nagenda ne mbagamba nti within principles of reason, the direct path to prosperity is hardship and struggle. If you have the ability to embrace hardship and struggle, but at the same time you have to be persistent and consistent with what you desire and what you want and what is right within perimeters of reason and reality. Nekati buli wolowooza nti omwana omutwala mu ddwaliro mujjanjaba balina omukuba empisa okukola ki okuwona. Oyinza okuba nga toyagala mwana wo kumulaba nga akaaba, naye omwana omulaba nga akaaba nga toyina kyakukola ki kyamukolera, ng'omanyi nti eddagala lye bamukuba lye ligenda okukola ki omuwonya. Naye kati bannayuganda waki twerimba nti tujja gaggawala buli omu awoza ddiiru nga tetukoze? Tulina okukola, there must be a direct collective effort
of all Ugandans to see this country from poverty to prosperity. Chovola ba pointing nnyo mu kintu kiri kyenkola ninga tukole agro processing and value addition. For Uganda to in a good climate, fertile soils, katuyina young energetic population, ne currently a good government in power. Wamwagalo chuulu batumwagala kola ki? Chiula kwa government tulese tukole ki? Tukole government tena go kuba ku mukono nti ala lyo tujja vuga border. Buli akola kyakola mu katalo okera n'okola ki? N'okola. Ate batuchikiriza tukikiriza kati government bakagironda. Egenda kube bakagironda emyaka 5 muki? Mukule gine emyaka 5 tujimalenga tu spreading hate n'obuchayi n'empalana oba tujimalenga tulongoosa endowooza yaffe n'okola bakitusobola okukola ki? Okukola okwekulakulanyanga abantu n'okutwala eggwanga lyaffe ki mu maaso. Ekigambo ekimu ku byendabye ng'oggyeko okwefumitiriza okiwerekeza gye ekigambo reason and reality. Obanga ategeeza nti omuntu yeefumitirize mu mbeera gy'agwamu. Omuntu yeefumitirize ku ekyo ekiri mu maaso nga you see, abantu abasinga abasoma akatabo kano ke nasooka okuwandiika banga ne gwe hamuulimba totulaze watandikira totulaze. You see, ekyo it will be a misguiding point mu katabo kano kuba buli omu ali mu mbeera ya njawulo ne buli omu asobola okukolesa okufumiitiriza wonna waaba akola ki waabaali. Woba taatawo muvubi ng'oli ku nnyanja ojja kufumiitiriza mu buvubi olabe engeri gy'otandikiraawo ate ogenda mirimu emirala ki. You see, prosperity is a gradual process, one step at a time. Era wogezaako bagamba nga olaba amadaala wogezaako okudduka okola ki ogwa. You know, with reason you can adapt to the rhythm of prosperity within the prevailing circumstances slowly by slowly paka wotuka gyokola ki gyolaga ne woyagala okutandikira mu mbiru nti njagala kubanga hamu bowulira nti bagenze kubba owulira nti bakubya akatayimbwa ku mutwe because tuli mulembe abantu abagala ebintu ebirungi naye ate nga tebagala kukola ki bikulira kati ekyo toyina ngeri gy'osobola kigema okujjako ng'olongoosezza obwongo bwaki bw'abannayuganda kyenva nakubira gavumenti omulanga nti bannange muteekeo operation mindset change. Gwe tuli ku bya wealth creation tuli ku byaki ebyo byonna byonna n'owoobireeta regardless of whatever developmental programs government might bring, for as long as Ugandans don't hold the reasoning capacity to comprehend those programs, their implementation shall always be a problem. Nga wegambye omuntu sobola mukakako mbeera wabula twala obudde ogimunnyonnyola agikole ki agitegeera. Omuntu omugambe nti kati ndeeta ndokwa ngenda kuwa ensigo z'emmwanyi mugenda zisimba bweziti njagala kujja bwavu okola bwoti, it is much more easier. Yena omuntu kakole buli kyakola nga akyekolera ki ng'omuntu wabula takakibwa. Kyova olaba abantu babawo ensigo bazimwadde za miliyoni 2 n'azitunda wali emitwalo 2 n'agenda n'anywamu omwenge nadda ku street n'agamba nti eno gavumenti erina kyekoze eki kyetuyambye n'omwaka oguddako n'akola ekyo n'oguddako n'akola ekyo. Naye ate era nabagamba there is no capital that is big enough for failure or a weak mind, and there is no capital that is small enough that is too small for strong mind. Ngenda kutandikira ku capital nga tukomye mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Wone gwe nawulira ewaffe eyo bamuwa ebijanjalo ebyokusiga ne bamugamba naye bw'otokose emirundi egiweranga amazzi ogayiwa ng'ogayiwa wowereza omulundi ogwokusatu ng'osobola obbirya teyabisiga abala emmwanyi zikalira ku mbalaza bye bigambo hamu byakatugamba muzikirize mala okunywa ku lwendo lw'amazzi tukomawo.